Yeyo gyenkulaga kati eno gyenkulaga be bantu abatannayingira. Bano abantu tebannayingira, naye ekisaawe kyajjudde dda. Ekisaawe muganda wange kyajjudde dda, naye abantu abajja ebweru basingako abali mu kisaawe. Kati bano abajja bagoyingewa naye banange okwagala kuno omukwano omungi. Bano abajja obuza baze ne pulezidenti bagoyingewa. Ekisaawe kyajjudde dda, kankutunuzeeyo. Kati bano yono bamuyita Kanso Nalukoola, babamanyi obwongo bwe n'amagezi ge tumuyita Dr. Dandi. Yono bali abasooka, yono bali ababimanyi, tetolaba nti mbimanyi, ate mugezeeko Kanso Nalukoola. President, ki ekikugatta n'abasajja ab'amasuuti ne bakanso nga gwe oli musajja mubanda yava wansi naye sula? Situnuulira suuti gy'ayambala, ntunuulira bwongo bw'ayina. Alo, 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 alo. Yes, nkwanirizaako mukwano gwange nagyosinza obba nga otuwuliriza okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano aga UG Updates. Bannange abali e Bulaaya, abali e Qatar, Oman, Saudi Arabia, abali mu Canada, abali e Dubai, abali Asia, nammwe abali mu US ne UK, saako n'abali ku muliraano ne Kenya, South Africa, mbalamusizaako nnyo bannankyukakyuka mwe bali kwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Habula gwe atannakuba nga otweyungako kkirira wansi, waliwo ekigambo subscribe kikooneko, ojja kuba nga osobola bulungi nnyo otwegattako gwe omukwano gwange ali eyampuliza. Wabula ngenda mu maaso n'okukubiriza Abannayuganda ebigenda mu maaso mu ggwanga nga bye mubiraba, ng'ebintu nga bye mubiraba bikulaga gavumenti yaffe gye tutambulirako. Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde awerekeddeko muganda waffe Kanso Nalukoola okusobola okulanga akampeininga ne nnamungi w'omuntu n'okwagala kw'abantu okulabye okugenda mu maaso n'okuba nga bawerekera muganda waffe ono okukuba just campaign. Golowooza ki ekigenda okugenda mu maaso singa omwaka gwa 2026 gutuuka? Golowooza ki ekigenda okubeerawo? Abasajja already baatidde dda n'ebikolwa byatandise okukola ku munnayuganda bikolwa bya kutiitiizi, byakulaga nti nno baatidde. Era mugende mu maaso n'okwagala enkyukakyuka, mugende mu maaso n'okuyiwawo omubiri. Mikwano gyange abali eyo, mubadde ku UG Updates TV kwe musinze obba nga mutuwuliriza. Habula gwe yenna yenna ate ayagala otwegattako kukubiriza nti genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko, obeere ng'otwegattako ddala bulungi nnyo gwe mukwano gwange ali eyampuliza. Mbaagaliza lunaku olulungi, mweraba.